Era okola emirimu gya okulwa Allah yutwahiru kalbi. Jir okola omulimu kulwa Allah kutukuza omutima gwo. Yutwahiru kalbi omutima gwo kutukulira ddala bulungi. Min alhaqiti nekuvaamu enge wal ghilli wal khiyana wal fitna. Ebyo byonna byonna endwadde z'emitima egyo. Ekamwe gyeminwe emirwadde ebyo by'emitima engwe fitina ensaamwa obutaagaliza yenna akola emirimu ku lwa Allah ng'okoze omulimu ku lwa Allah wanda wattu otukula omutima n'obanga ebyo ebirwadde ebyo byobirina nga teriyagenda kufuna kyafunye obeere ekinno olumwa omutwe ate okwate omutwalo ogwate ogenda okusiranya omuloge lwaki gundi ono yampitako lwaki gundi ono yakola kino ngaate fenna baba fenna twasomanye ate teyasoba ebyo mwana wattu akola emirimu ku lwa Allah aba atukudde emitima omujulizi bungi naye nkirize nti obudde bwe butambudde ate nga tulina okuddayo ku mirimu naye mbajjukiza mbategeeza mutongole insha allah subhanahu wataala ngenakuza omwezi 26 ye sande esooka mu ramadaani darasa yaffe gaggadde darusu special wegenda okubeerawo wano tutandika okusoma saawa 2 mpaka mukusiibulukuka mpaka wetusiibulukuka era tusiibulukukira wano wetuwa okubasaba buli omu alina kyalireyo darasa w'okugiteeka mu ssente tetulina buyambi kuva bweru ogw'omucere kuleete bajeti insha allah ejatimbibwawo wiikendi owedde eggwerako tujja mba tuyitimbye buli omu kyasobola kakubeera 10 gweruwayo ku lwa allah tukuza kutukuza mutima ogambe bisimillah waddeyo kino tubeere nga tutegeka ddalasa eyo nga bulijjo weebaddewo abasiraamu bajje basome abaabantu basiibulukukireko ku ssente zo insha allahu taala obuba okusobolewo jja nga tetuliiwo gweteeka mwetaano gijyamu tujja kujjamu tujja zizzijjamu insha allah ate mu abaana abamutigiinya mugobye okutigiinya obubokisi kyongeraho kujja mu ssente z'abasiraamu sente zakola birala gwe n'ozitula pokiti maneewo tusanga kukityataaganya ne mujjamu ebinusu naye kati mu abasiraamu amakulu muteekeemu empapula kuba zo tesobola kuvaamu tuberenga ennaku z'omwezi 26 insha allahu taala omwezi guno tuteeranga tukola ddalasa eyo tujja tusoma sheekasi kukingi sheesulta lyaseganga dr abdulhafidh walusimbi bebamu kubasomesa betubeera nabo mu ddalasa eno insha allahu subhanahu wataala so obudde butuwedde bwe tusubira okutandika okusibanga ennaku z'omwezi 23 kitegeeza tulinayo ejjuma 2 zokka okutuuka ku ddalasa eyo naye tubakubira omulanga mu nsonga 2 obuyambi bwabwe tubwagala n'ekyokubiri nabwo bennyini okubeerawo mubeerenga musoma abantu bangi bafunye mu ddalasa eyo besobola kwongerako wano byesobola kwogera naye lwa ssente zammwe n'amaani gammwe mubeberanga muteekamu